Kati njagala bantu tusoke tutegere nti ekikolwa ekyomukwano kintu kye bayita kweyambulira bantu. Njagala first of all mu bwongo obwo osoko otegera ni gwe weyambulira era otegere nti ekikolwa kyokoze n'omuntu oyo kivaamu bye tuyita ebibala era otegere nti ekikolwa ekya sex ne bw'obanga emaze eddakiika egi ebitundu ebyokyama ne byegatta bakapata tegera nti buvunaanyizibwa.